bambi tugenda kufa bwana we tulaga tugenda kufa nela wachino Njakuta. What are you so kunywenja? What are you so kunywenja? Ati tetate sasa. Kwegendereze mirundi minze njagala kumulya muchikata fetu wali yanyu de. Sasa ye kunyiziza. Kwali mutu yanyu yali kubereje jia utwali mutu yanyu de njaga. Sasa ye kunyiziza. Chimbo utandikoti njaga. Ati. Utandikoti njaga chimbo. Buno mjuzi. Utandikoti njaga. Ati njagi. Kwe. Utandikoti njaga. Utandikoti njaga. Mujenda wali bado bikola nino tatandika njaga ate kungufu wangu te wali jajjao yali anywedde kunjaga esati taliwo esati njaga njaga lo soko zile mwechi tuchimu ekikubeza ngo omuntu atategera owatalindo te wali kintu kyogera oli mukufumuka wenyize nyize wenna nakulekedde emirime waka esati nakulekedde emirime waka watadde mukati oli eno oli mukujejema ojja kufuna mu mutawana gwe nakujiride Nakujiri deko, ojakufuna mu mutawana gu. Buzibu ki. Njakukuba nkute gu. Njakukuba nkute chimbo. Njakukuba nkute. Buzibu ki. Hokwana kulinga go gusirisi ogutatege. Gwe njagala nkubuli efe tubadde we byasane byasane twali mutu yali anywe denjaga. Toyiza kera kumacha nonyo anjaga. Nko. Oli ola bye mutu wawo ni we ni gontola. Kati abakulengera bagamba buno oli kochi. Ah, chimbo abakulengera bali rwana bagamba mu mwana atatu chimbo lokuno ndaba de. Nkoze. Simbra chik. Nja bagwe kuti. Nja kukuba kute gwe. Ekyo chikubu ye nja kukuba kweti. Tata nkoze. Ofumu ko chama zina nga twali ndongo. Ate indongo yino. Eh. Ine ndongo. Eno. Made ndikanani stop ka Uganda music. Ogambye ki? Ndikanani stop. Akachi. Ka Uganda music. Ba senza pekono ne. Bekono ne ba bika into what food. Bagai simanye bi ndongo musirugwe. Tachi kanyo yimbi somu akokala kalebi. Wena ngeliwo. Ndongo yino. Eriwa? Ndongo eri muno muno babita bi beats headset. Mbera mwendo kati mbadde ndi kuulizo. Ngendo ngebera mocho okutali waya egize ku gundi. Bachi chajinga. Nebera muno muno. Ni chikuba toyiza kuulya muntu ne wakuitanga veri. Tuswa muli. Siri abakozi somi la mawuli. Ah tawo nedda. Ate mbate bwe kubate mu disco. Nga DJ abachi kaddeko ngendo eno byogere ebirala. Era uliya mu. Ata uliya tangana ene bila bifurumye yo. Ata uliya mu limba BPM anti chikuba nnyo chengeza ku kutegeza chiku. Na uliyo busiru kuba nya nya kuta chimbo nya kuta nya kuta nya kuta bakuzi. Mugwa nya bakono. Leta mpuli. Leta mpuli. Sinike. Nya kukuba gwe kwetire bota negendere. Sinike bi. Buye yakukupa bakuziki njakugwe ate ne ubitadde soundi mwali kali mu eh kali sokote kuri kan
kangu tuning. Nina kuning. Chikuba. Eno ngoba di umuza muno. Mukwano bango lio oria besa usafiri. Hey. Iya bimbo. Niapo. Gabi kuba. Bikuba. Bikuba siri ya muzani. Aha. Wawai. Bikubira dala mbiwe. Atabu kusoka mba dendo ozancho bambu no mba ngabi emberange egize. Ebi tuka. Nate nga mbira njo gira nya. Ato yo gira nyo inako controllinga no balancing sound. Ekwa bikubira dali. Gwe. Atadi uli dendongo. Ojuli dendongo teka yani no ndongo yo nyi. Ato yo musaji akuba scratch ezo gena ziulira omas. Ya mani nyo. Pati kwa dogendo yo ze bitu. Kimbowa. Mbuli de. Gwe gendo yo ze bitu. I'm not going to be able to do it. Ndagala nyo sikuulira